Webali nyo mkwano gwange gomurunji achata mbude norutimbe olwa Kals TV. Wetulio kuongira kutusake ensonga zonna okuva ku ebule nebweya nga tukuletera ebyetaago okuba nti ogoberera akadde kano njagala okkirize tumala okugendako mu nsonga z'abannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri okutunuulira emmeeri yaabwe lwadagada nga naye butuukidde olunaku olwaleero abasajja bali mu kunyiiga okw'amaanyi ddala olw'abaana bano abahuuthi abali mu ggwanga erya Yemeni abawambye emmeeri y'abasajja. Omanyi omusajja wa Yemeni yagamba, tujja kukola buli kyonna ekiri mu busobozi bwaffe okakasa nga okuba kutaasa bannaffe abahamasi, tujja kukola buli kimu kyonna Mukama Katonda ky'anaaba atutunuuliza. Kati bagamba nabo kino basobodde okubanga bakikola bonga b'eggwanga erya Yemeni ng'ekiruubirirwa kwe kwagala okubanga lwakiri babaako ettoffaali eddala lye bateeka ku muzimbo gw'okunyigiriza Abayudaaya olw'okulumba bannabwe ab'ekitundu eky'e Gaza. Kale nno mweyo embeera mu mwoyo ogulingongo mu batandikidde ne bagamba nti leka tubeeko ne kye tukola okulaba nti abasajja bakulu bano anaffe oteekeddwa okuba nga tubakosa. Yemeni yawambye emmeeri ya Isirayiri wali mu kitundu ekya Red Sea neewambirako n'abasajja bakulu 52 bwe batyo nno abaagibaddeko. Amagye gano ag'eggwanga lya Yemeni gavuddeyo ne gongera okuba nti gakikkaatiriza nti omulimu guno ekituufu twagukoledde mu Red Sea oluvannyuma lw'okuba nga tulabula ne ssekulabula yenna naye nga bye tulabula ssebo bali awo baakuza mitwe nga mmale. Oluvannyuma lw'okutulaga nti ssebo tebajja kubanga batutwala ng'ekikulu ne tusobola tugamba abantu bano katugezeeko okuba nga tubalagako bulazi nti bwe tuba twogedde ebyaddala tuba twogedde. Kati nno nga bwe nkutwala mukwano gwe ku mmeeri eno sooka okkirize nkujukize nti obudde buweddeyo lunaku lwa bbalaza kitegeeza tekyali kulinda kulala Sunday ya wiiki eno wetugenda ffenna okuŋŋaanira ku Battle Theatre tumale okubanga mukwano gwange tweyokyayokya olutambi olumanyiddwa nga the worst scenario. N'olwekyo njja kuba nkulinze ennyo mukwano gwange bingi mbadde mbibuuzabuuza naye njagala nkutegeeze nti ansa zaabyo zonna aziteekeddwa mu lutambi olwa the worst scenario. Jangu ggwe tumale okubanga twetegereza Muhammad ali bekitraining yeefaanana etya byuma kibyakozesa njagala nkulage n'omusajja Omuyudaaya byuma nabakyebyo byalina ebyomutawana kati ebitwala abantu obubiddala Ukraine amawanga ba China bani byonna ogenda bifuna nakusubiza mu lutambi luno okuleetera omusajja wa Illuminati ajja atunyonnyola ebirala bye yali tasobola kunyonnyola ku mpewo ziri eza radio naye wana agenda kubitutottolera n'olwekyo omutwalo ogwo gukwate n'ab'emitwalo 10 mwenna nja kubanga mbalinze kulu wali ku Battle Theatre. Kale katika tukiriziganye tumale okubanga mu kiseera kino mukwano gwange tulumba okutegeera nga bwe gubadde amawulire aga Almayadin gavuddeyo ne gatunnyonnyola olunaku olwajjo olw'e Sunday bano abasajja bakambwe aba Yemeni nga beeyambisa eggye lyabwe ery'oku mazzi be basobodde okubanga bawamba emmeeri y'eggwanga lya Isirayiri. Emmeeri eno yabadde ddala eri wakati mu mazzi aga Red Sea naye abasajja ne bakulaga nti bagisobolira ddala okubanga nayo bagisekulayo ne bagisembeza paka kugitwalira ddala mu kitundu eky'eggwanga erya Yemen. Abantu 52 abaagibaddeko baakwatiddwa era nga ne gibatwaliddwa mu kaseera kano tewamanyiddwa. Amawulire gagamba nti bano abaagibaddeko they are currently under investigation and their nationalities are being verified by relevant human agencies. Katuba kunye kunye mutubuuze kajojijoji w'ebibuuzo kati batandise dda okubanga mukwano gwange bamufuna kyokka nga ababanja ansa ze batamanyi nti oba bagenda kuzijja luddawa. Abantu bano abaagibaddeko 52 tekinnaba kubanga kyakasibwa bansiiki naye nga yo omusajja wa Yemeni agamba ebyonna tebikola makulu ekisinga okukola amakulu y'emmeeri eno lwadagadda gye twasobodde okubanga tufuna. Amawulire okuvaako munda mu ggwanga lya Isirayiri gaamazidde okuba nti gakonfaminga mukwano gwange ekyokuba nti emmeeri eno ya ggwanga lya Isirayiri eyawambiddwa. Emmeeri eno emanyiddwa nga Galaxy Leader ali erinnya ly'emmeeri eno eyogerwako bagiyita Galaxy Leader era nga okusira ku mawulire abasajja bakulu batunnyonnyola nti ebadde etera nnyo okubanga bweti eseeyeeya neeyita mu bitundu ebya Red Sea neebanga yeeyongerayo akati olwaliro munnange teyasuseewo abasajja ne basobola okubanga bageza. Era Brigadier General Yahya Sari oni omwogezi w'amagye ag'eggwanga lya Yemeni
bino yabirangiride na agamba naye nga jukira nti yabirangiride nga wakayita olunaku lumu lwokka nga seba amagye ga Yemen gamaze okulangirira ngae bavuddeyo ne bakola enteekateeka ne bakkanya ng'abejje lya Yemeni ne bagamba nti we are to target all ships owned or operated by Israeli companies or carrying the Israeli flag. Ekyo bakirangiridde abasajja ab'eggwanga lya Yemen nti buli meri yonna gye tulaba ng'amakampuni ga Israeli ge gagiddukanya oba emmeeri yonna gye tulaba ng'eriko bendera y'eggwanga lya Israeli tugenda kutandika okubanga tuzibowa tugenda kutandika okubanga tuziwamba. Ekigambo omusajja mukulu ki yalangirira ku lunaku olw'omukaaga lawe watuusa olunaku olwajjo ku Sande ne bakiteeka mu nkola ne bawamba emmeeri eyasookedde ddala. Munnange kino kye bakoze ab'eggwanga lya Yemen bagamba bakikola mu kulaga sapooti eyannamaddala eri bannaffe abafirisuuti nga bagezaako okubanga bambi bali mu mbeera enzibu olw'ekyo ekyabatuusibwako omusajja ow'eggwanga erya Israeli. Kakati no Brigadier General ya sariti ya kumekwecho ya sabi ama wanga gona to withdraw their citizens working as crews on any such vessels. Bobango manyenti oliwa gwanga ya Uganda na ingo inaba sajabu abakula kumeriza Israeli oliwa gwanga fulani na inga basajabu banansi wabakulia kumeriza Israeli baba gami ntipulizi mwebe lire mungo bude buchari abantu abu mberenga muba savayo baveyo bunambiro kubanga tugenda kubanga tuba wambabu na oko giro kwa koledwa mukwano gwange ku TV njala nkutegeze omukulembeze owa Yemeni owa Ansola Movement onono ye musajja mukuru amanyidwanga Said Abdul Malik Al-Houthi yavayo na asaba mawanga gabo warabu sako na mawanga gaba siramo to adopt a clear stance in the face of Israel's atrocities in Gaza. Ntimuveyo muve mukusini kubusini sebi nyongo musajyo omuyuda ya kaka nyokubana fe abatugumbulanga bwayagala mwe ne musigalanga mutu nulabutunuzi na amaso gamwe ai bochiba anga mutu ya musazewo mochikole na yefe ngabe jiri ya gwanga area Yemen we are to keep a watchful eye on any Israeli ship in the Red Sea. Fabasajja tetugenda kubanga tuba wako egamba akasera konna kalungi nedda tugenda kubanga tuba jojo bya bakyasaga n'okusaga. Akati no musajja mukuru watu omuhufi na gamba Israeli occupation did not dare raise Israeli flags on its ships in the Red Sea. Tebagezaako okuddamu na temeri zaabwe okubanga bazitayako bendera ye ya Israeli kubanga tugenda zikolamu omulimu. They camouflage which indicates their fear and effectiveness of our position. Tubalaba kati batandise okubanga bebuzabuza ng'akabonero akooleka nti batutidde nnyo era nga y'ensonga lwaki nti kati bagezaako obutagala kubanga be identifying ensi. With the continuation of the horrific and heinous massacres by the Israeli enemy, the naval forces of the Yemen Armed Forces with the help of God Almighty carried out a military operation in the Red Sea, the results of which were the sales of an Israeli ship and taking it to the Yemeni coast. Ntikale olwebi kulubiru bibongido kubanga bakula bayudaya kubanafa wafirisuti alhamdulillanga mukama katonda atukwati deko atusobodo kubuwa emu kumeriza we zibade zibutabuta nila wano mu Red Sea elanga jibutu kideka titujirina nendala nyenji atugenda kujo kubanga tuzibu bowa biebigambe byokuva ku basajja abegwanga lya Yemeni abagambi eyo twajiwambye kati tuli ndandala naye nga nkwebazizola okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa Lutimbe olwa Kals TV.